Gavumenti yagulira bakulembeze mmotoka mpya mu gwebyensimbi ogenda okutandika ng'erimu ku makubo omugenda okuyitibwa okulaba nga wabaawo okukekkereza mu nsaasanya y'ensimbi z'omuwi w'omusolo. Embeera egenda kuba y'emu ne ku bitongole ebimu ebya gavumenti. Bino byogedde Minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija bw'abadde asoma embalirira y'ebyensimbi y'omwaka wa 2023-2024. We have reduced consumptive expenditure. During next financial year, there will be no purchase of new vehicles for political leaders and public officers except for hospital ambulances. Abatagenda kukosebwa mu nteekateeka eno mwe muli emmotoka ez'amalwaliro nga ambyulensi, mmotoka ezikwatagana ku byobulimi, ezikola ku byokwerinda n'ezo ezikozesebwa mu mirimu egyongera ku byenfuna by'eggwanga. Minisita Kasaija leero asomye embalirira y'eggwanga ya 2023-2024 nga yabuwumbi mitwalo etaano mu 2017 nga yeeyongedde okuva ku y'omwaka gw'ebyensimbi oguwedde era yabuwumbi mitwalo 4.8 mu 10. Mu nteekateeka y'emu ey'okukekkereza, gavumenti erangiriye nti okutambula okugenda ebweru w'eggwanga nakwo kwa kusibwako ekkomo okujjako ku bitalekeka ng'ebyo bikwatagana ku by'amateeka ssaako ebigwa mu kunoonyeza eggwanga ensimbi. Mu bajeti esomeddwa leero ey'obuwumbi mitwalo etaano mu 2017, obuwumbi mitwalo 2.9 zigenda kukuŋŋaanyizibwa okuva mu misolo, obuwumbi 8.7 ze ssente ezalina okukozesebwa mu mwaka gw'ebyensimbi guno ogugenda okuggwako kyokka ne zitakola, obuwumbi 8 za kuva mu bagabi b'obuyambi okwewola munda mu ggwanga kuleeta obuwumbi 13.7 ssente zigenda okuweebwa eggwanga si zaakuzzibwayo obuwumbi 2.7 so nga gavumenti ez'ebitundu za kukuŋŋaanya omusolo gwa buwumbi 2.87. Mu mbalirira eno ebimu ku bigenda okusibwako essira kuliko ebyenjigiriza ebyobulimi n'amazzi nga byakutwala 9.5, ebyenfuga n'ebyokwerinda 9, ebyentambula 14, ebitongole ebitali bya gavumenti 18, so nga enkulaakulana mu byobulimi yakutwala 10.7. Mugezaako okulaba nti emisolo givaayo, waliwo ebyateekebwako edda omusolo muno nga mulimu diapers, emikutu migattabantu, amazzi nga buli liita eteeddwako siringi 7.5, zaala nga teeddwako omusolo gwa 3/10. Minisita Kasaija era ategeezezza ng'embalirira eno bw'erimu obuwumbi 10.1 nga zaakulaakulanya byalo wa parish development model, emyoga giteereddwamu 10,000 so nga emirimu gy'emikono egy'okuyamba abavubuka ba skilling muteereddwamu 6,000. Okusobozesa eggwanga okubeera n'emmere 10,100 bwe buteereddwa okuyamba ebitongole ebimu ebyobulimi ng'ekyaIPDF, ekitongole ky'amakomera, minisitule y'ebyobulimi, ekitongole kya NARO n'ebirala. Ku okutumbula ebyobulambuzi kuteereddwamu 2,409. Abasawo abadde bakukuluma olw'obutasasulwa nabo bakusasula ssente ze babadde babanja ng'obuwumbi 2,200 bwe buteereddwa mu mbalirira eno. Waliwo ssente ziteereddwawo 12,205 nga zino zaakuyamba okutereeza ebitundu omuli Kampala, Wakiso, Mukono n'Empigi. Zino zaakukozesebwa okukola kilomita z'enguudo 5.4, okutereeza amasanganzira 8, fuleji egitwala amazzi 30, okutereeza obutale 2,300 ssaako okuteekawo ebifo omukolerwa abavubuka emirimu egy'obuweesi 2,500.